kale mwasuzeyo mutya mwenna batulaba amakyago olunaku olwaleero kansubire mwasuze bulungi bazuukuse nga mugenda okukola katusubire n'olwayiro mukama agenda kubeera nga aluwadde omukisa teweerabira kusabako buli wozukuka fukamira wansi osabeko weebaze katonda oyongere n'okumusaba ate n'okumwekwaza buli kimu abeere nga kitambuza bulungi nze Florence Nampijja program ebeera ebyokya ku weekend week ebadde mpanvu era nga mubaddemu bingi ebyo ebikoze amawulire byetuze okubeera nga tukuwa amakyago olwaleero ndi ne Saimo tubeerawo buli lwa mukaaga zibeera ssaawa 2 naye kuyiseeko eddakiika 7 zakazoka tujja kuba tukutwala mpaka ku ssaawa 3 ez'okumakya awo nno bannaffe bazimba ensiiyo zimba leero tebagenda kuzimba tulina amatikkira buba bukama bwa bunyolo right ina buba bukama bwa bunyolo I guess ekiddawo awo ndowoozawo leero tebajja zimba ndowooza bandi bagizimbiddeko limala weba terina kyeyakyuseeko kale ndoza katutandikira wasuze bulungi sina tabu weewaawo tubabuuzaako era gye businza okubanga mutwala tugamba tumugamba mutya kansubire nti obulamu bulungi abatulabira mu maduuka abatulabira ewaka ne ntumirako ku baami ng'omukyala akeera kukubuuka agenda alaba ebyokya n'okukola kati nze tolaba nti nzokera kubukunoyita mu biboozi byange ate era naawe obiteeka munya nakusiiba nakuvaako sikyagala kujjukiza oyinza n'okufa nakusiiba nagenda olaba nga nfiira bwereere nze nnyumirwa ebyange oba gwe tonyumira gwamanyi oyinza n'okufa ng'onsiibye naye kale najje musinza tubabuuzaako nokubanga tikwemuli kale ndoza tutandikirewo social media yasuzeeko twabadde ye bannaye nga mwaludde waŋŋambye ndawogerako moment 30 minutes owasefuko navudde ndowooza 11 awaana ate nga nobiteekayo neŋŋamba akati kaweefeeko neneefaako era munnange nga nkyakolera kampani yange si mu bubi si mu bubi ekyo kigaseeko bannayinza amazima agoge ngoogera alikusa naye nga ngakoze eki ng'ogogedde kaakati otugenda tutandikira ndowooza jjo social media yabaddeko ekiwandiiko ekyatandise okutambula ekya kintu Kaiwa International University ekyo kigenda okujja nga Kaiwa International University yakamala okutikkira abayizi ab'enjawulo yes omusumba Paasita Bugingo yadde omu ku baatikiddwa naye abalala bangi nnyo abantu kale bakulembeza musumba Bugingo naye ate yalina ssente asobola okuddayo naye sponsoring just in case ebyogerwa bituufu ne waliwo abazadde abadde batalina ssente ebyogerwa bye biriwa baana basomye bicupuli ebiraga nti university teriiyo mu mateeka akakiiko bakayita high education because bitya akalambika gwe gusoose okutikkira university ebadde bakayita National Council for Higher Education university eno gwe gusoose okutikkira Saima yatikkirako dira ne Paasita Bugingo yatikkirwako dda mu 2019 ku university eyo yemu kati bulijjo ekola etya tetumanyi so ne bavaayo ne bafulumya omukutu gw'ekibaluwa kino nga bagamba illegal graduation by Kaiwa International University the National Council of Higher Education yeeyo has learnt for an illegal graduation held at Kaiwa International University Kintu. Today we would like to clarify Kintu was licensed team because ebitya nawe biryawo mu kifapula osobola okuyisaamu n'abakulu abo baavuddeyo ne bannyonnyola ensonga nga bwekola ki bweri nene weebuuza waki babalinze okutikkira era bulijjo tebasomesa kitegeeza basomesa kati basomesa batale batukana okutikkira omwaka ogutali gumu egitali ebiri nga sinteri mu mateeka nga sitayina license kisinga ddala obukulu ne omusumba waffe ng'amaze okutikkirwa oba ffe abatabitegeera tuyinza okuba nga ffe abatabitegeera ennaku zo byesimanyi sibitegeera bulungi katuleka abakulu naye era ebibuuzo bibaawo nti ekyatikkidde guno gwokka si gwe gusoose etikkidde emirundi egisukkamu 2 ate era nga n'okusomesa ekola ki bulijjo esomesa mu bumenyi bw'amateeka nga bekikwatako bali luddawa tajja kwebuuza tunaafaana atya nga diguli basomesa bya ku busumba bwokka basomesa ebyobusumba basomesa n'ebirala ebyobulamu obwensi badda tunyumira nno omusumba nga ngenda ewandege eyo yesterday
kati nempita okukyakya awo ngenda okulaba nga omukyala makula ng'anyumye nga bane makula alabika bulungi kyokka ku lofit kagata abaana bamugattako mekaapu n'asukka nobale makula ali ku baana bali aba black original nga okulaba kalero mu stress we mukube embalabe naye talinamu stress embalabe zijjanga anche nyaki bankugambye nti stress we mukuba n'afunamu embalabe naye bw'aba ali ku blaaka wabale baali bambadde emishanana emishanana nga n'omwami omukulu ayambadde enkofiira eri yes nga babakwata video nengamba yate leero wano wabaddewo kyo tugenda okulaba ku mawulire nga makula yayambadde ng'alabisa bulungi yasinze okunuma nti makula nga yanyumye nnyo omukolo gwo ate tekikulumira wanga tegunyuma kusazaamu teri bigenda kusazibwamu naawe tebiriyo mukazi tanyuma kwambalira pasita kayiwa ayinza okuba nga ali mu byakifere sekakasa bantu baana abakulu bannaye tekisoboka. Uganda mwana twagala okubategeeza nti university eyitibwa Kayiwa International University National Council yagiwa olukusa enaku z'omwezi nga 28 ogw'omwenda 2015. University eno bwe bagiwa license teyakola bulungi waliwo ebitagenda mu maaso era ne tugitegeeza nti license yaayo tugenda kugigijjako kino kyakolebwa mu mwaka 2018. Kyabitegedde kubanga sibaddeewo mukyaŋŋambye esi enkola ya National Council. Enkola ya National Council batuula naffe singa babaddewo ensonga yonna batuula in advance for a long time, si mwaka gumu si mwaka ebiri tebanyinza kumala gakola kintu kisa kituufu ndowooza obanga baadde ba National Council then bawuliddwa bose babadde bangi emyaka n'emyaka babadde bakola ebintu ebyo lwekyo ebiri suspicious saagala kubyogerako ebintu byendowooza nti University eno teyafaayo okutereeza ebyo ebyali byasoba era twagenda mu maaso okugijjukiza mu Gwokutaano 2019 nti twali tugenda kugijjako license gye twali tugiwadde. University teyafaayo kwetereeza era ekitongole ekivuga National Council ku mulundi gwakyo gw'ataano ennaku z'omwezi nga 23 ogw'omunaana 2019 kyasalawo okugjawo license eno eya Kayiwa era ne kiteeka mu mpapula z'amawulire ze bayita gazeti mu mwezi ogwokusatu mwaka 2020. Era okuva ku olwo Kayiwa University lwe yaggalwa yakoma okubeera university emu ekkiriziddwa mu mateeka okubeerawo. Ekintu kyonna ekikolebwa ewa Kayiwa International University nga kikolebwa mu linnya erya university kiba kifu kubanga license yaakyo ya university eno yagijjibwako era si university ntuufu. Twagala okutegeeza bannayuganda mwenna wonna gye muli nti nno amatikkira agabadde ewa Kayiwa olwaleero ga kiwaanyi kubanga diguli zonna ezaweereddwa ne diploma ne certificate tezikkirizibwa era tezigenda kubeera teziinaamu nsa si wano Uganda wokka wano ne mu nsi yonna tugenda gikozesa kufuna mulimo era tugamba abagaba emirimu bonna gye muli temugezaako kuwa abantu bano ne mubawa emirimu olw'obuyigirize obwo butali butuufu obufunyiddwa ewa Kayiwa International University. Bwe twogera ku National Council nti yeewa olukusa era yejjako n'olukusa singa oba nga tetuukiriza bisaanyizo birungi ebikkirizibwa.